here today to give my ruling, my reasons for the rulings we have made on the presidential election petition which was withdrawn recently. I instructed my staff to put my ruling here for delivery. The Chief Justice and the other members of the quorum have opted not to be part of this afternoon's proceedings, and I respect their decisions. However, what is of surprise to me is that my file has apparently been confiscated under orders of the Chief Justice. I am going to proceed in the court building to recover my file, and I will come back and read my ruling today as scheduled. It is the final channel. Be in the know. Amaulia katambula esaweno. Chief Justice Owinyi Dollo. Waliwo Justice Esther Kisakye amuvunana oba munenyeza okuwamba fayiro ye ebadde mu minority judgment okusinzira ku musango guno Honorable Kyagulanyi gwe yalopa ogw'okulonda. Jukira Honorable Kyagulanyi yajjayo omusango ogwo mu kkooti n'agamba agenze mu kkooti y'abantu. Naye ebintu bya kkooti bizibu nnyo. Sebo ovayo tovayo buviera n'ogamba nti mvuddeyo kati mbikoye. Waliwo amateeka agogobererwa. Ate kigambibwa bw'olopa omusango, kangambeza nero ndopya omusango. We ntuuka wakati n'engamba guntamye. Sebo siteti egenda maaso yo n'evunaana. N'egamba kati Uganda versus gwe naloopye. Kati ne mu kino bwe kiri, Honorable Kyagulanyi yajjayo omusango oba NUP, naye nga kkooti erina okuwa ensala yaayo ku kujjayo omusango. Kati mu nsala yaayo, kkooti yazudde nti tewali buzibu omusango yalina okugujjayo. Era kkooti yemu n'ezuula nti tewali buzibu, tajja kusasula na damages. Bigwe leero bigwe. Kigwe Uganda egende mu maaso. Naye ng'abalamuzi bwe bali mwenda, omu ku bo Dr. Kisakye, Esther Kisakye, Justice oyo avuddeyo naawe ensala ye n'agamba okulonda okusinziira ku ye kuddibwemu. Kuddibwemu olw'ensonga z'amenyeemenya awo. Ensonga ezisinga tetuzitegedde. Naye ekisinza okukola amawulire kwe kubeera nti nno ensala ye era ngenda ginoonyaako erina okuba ensala eyo yeetaaga kusomako mu bulambalamba. Etuuka etya okuwambibwa? Neewambibwa okuva ku bayambi be ba ADs be, ate nga ye kennyini nga mu katambi omumuulira wano agamba Chief Justice Owinyi Dollo ye yawambye ensala ye. Chief Justice avuddeyo n'ategeeza nti ensala yone ya minority ebadde ejja kuba ya lunaku lulala, si ya lwaleero. Naye Katemba abadde wali nga simusasulire olw'ensonga amasannyalaze gajjiddwako, bannamawulire bagobeddwawo, kwegamba bibadde byewuunyisa. Naye nga yeye ensala y'omulamuzi oyo Esther Kisakye. Simanyi gwe ndowooza yo, naye nze nali nagamba nti kizibu nnyo ensi ya Afirika bwono ssennyiga omukambwe okugamba nti tuddemu okulonda. Olaba newatabadde ssennyiga mukambwe ekyewuunyisa ku Afirika, sente ezitukubisa akalulu okufuna abakulembeze tuzeewola mutwewola okwerondera omuntu anaatukulembera. Kale wulira amabanja ago nti neewola okulaba engeri gye naddukanyamu obuyinza ye nnaabugabanyamu mu nju yange waka. Waliwo ebintu ebimu we tulina okubeera Abafirika ne tugamba tubeere ba mazima na bwenkanya. Tetusobola kwewola kulonda bukulembeze, kubanga obukulembeze obwo era ffe abalonzi oba abatuuze ffe tusigala tubulabirira musolo ogwo gwange n'ogwoyo n'ogw'oli ggwanga lyonna. Kati tetusobola kufuna banja, kufuna ate abantu be tugenda okuwa ssente zaffe. Gavumenti zirina okutandika okutegeka, ne tumanya nti nno kale okulonda kubeerawo mu myaka etaano. Tutandika okusevinga mpola, buli mwaka bateekewo ssente z'okulonda nga tusevinga. Tutuuke waakiri myaka etaano egiwerera, era ssente ezikuba obupapula zinaaba zibuze. Owa kitegeera, kikwasaamu ennaku okuwulira nga ensi egenda kwewola ssente
okutegeka ebyokulonda nga kiringa ekiguddewo obugwinti nno kyaguddewo si kirungi nnyo naye omulamuzi kyekyo kyasazeewo naye eyo minority report ekkirizibwa ekinneewuunyisa lwaki ebadde eremeseddwa okuweebwayo eri abantu kubanga era Bobi Wine ne weyandifunye omulamuzi omu ng'eri 8-1 I think ne mu kooti mubeera mu democracy abasinga oba paalamenti abasinga be baba bawangudde katemba gwe sitegedde wano lwaki kibadde tekyagala kuwulirwa nti okulonda kuddibwemu ekyo nange sikitegedde gwe ali eku final channel osobola okumbuulira olowooza lwaki omulamuzi ono abadde takkirizibwa kusoma minority report ye ng'alaga okulonda okuddamu ate nga newe wandigisomye ng'oli wano 80 era baba bakuwangudde kitegeeza tekwandiddiddwamu omundima omusango guno omusango guno gwe gwaleeta ne kkooti z'abantu twali tumanyi kkooti y'abantu emenya mateeka kkooti y'abantu we nakulira nga bagamba kkooti y'abantu eyebeeranga oba kye bayita mob justice oba kisimanyi ndowooza weekityo kkooti y'abantu nga tebagikkiriza ng'era se bwe mutuuza kkooti eyo ewammwe ne muweewenyula omuntu embooko poliisi ebatwalaganya ndowooza ky'ova olaba kkooti y'abantu era tebagikkiriza kusala musango kubanga poliisi tekolagana na bintu bya kkooti y'abantu naye woolaba katemba azaabeera mu musango guno mabirizi nsaba oyo aveeyo oli abadde ku state house oli akozebwa ati nze kati mbijjeeyo paka ku end it has been drama until final drama nze kyendabye it has been drama from day one until it was finally the final drama on the final channel kyenyinza okugamba kuba buli kimu kibadde president zonna ezikoleddwa tezibangawo zonna tezibangawo Bobi Wine kuno ng'okuzuganya kuba kwa tabu okuzuganya kuno it has been a drama until it was a final drama even on the final day it had to be the final drama anyway life goes on tulinde 2026 ndowooza kati nekisigadde abantu bano abasinga okunuma we ngamba Eddie Mutwe Nubianiri mbasitegeeza abo bokka ne Dan Magic all the people who were arrested during the political season ndowooza nga president bwe yavaayo ko president Museveni yavaayo n'ayogerawo n'agamba bagenda obbata the last speech gye yakola yali ayogedde ku kubata tetunnafunayo mawulire g'abantu bateereddwa era twandisabye bateebwe tusabe bateebwe kuba balina famire ze baali balaba zibalabirira zibaddukanya ate sisuubira nti nno obutakuwagira mu byobufuzi wemba simenye mateeka nti oba nkukubye oba nkoze ki wemba simenye mateeka you can't force someone to love you you can only silence them but you can't force people to love you so ndowooza omuntu okusibibwa on political grounds kisobola obutaba sinti kisobola tekiba kirungi kubeera okumusiba tekumufuula muwagiziwo oba okumusiba tekimuleeta mukwano eri ekyo gwe ky'ogamba nti omusibidde kimwongera bukyayi naye ate okusonyiwa kuhiiringa I think as Uganda we need to heal from this 2020-2021 election season kubanga yatandikira mu katemba ku nomination day ono agendedde mu bigere ono bamukutidde ku geeti ono ne tutandika okuva olwo tiyagaasi emyezi ebiri tuli mu tiyagaasi paka olunaku olwaleero wekaweddemu era nga it has been the most dramatic season of all political seasons in Uganda ndowooza kati tugisaminge up nga tutabuli eyakwatibwa ku political grounds nali kulaale wamenya amateeka ga ssenyiga omukambwe biki tubate tugambe nti kati biwedde Uganda ewedde okuva olunaku olwaleero Uganda ezzeeyo bupya nga teri mu political mood ezzeeyo bupya ekole
It is the final channel. Osobola okumpa comment yo okusinzira ku kigo kyosubira ekibadde kinzese drama ono yenna mweno season. I'm out. I am seated here today to give my ruling, my reasons for the rulings we have made on the presidential election petition which was withdrawn recently. I instructed my staff to put my ruling here for delivery. The Chief Justice and the other members of the forum have opted not to be part of this afternoon's proceedings, and I respect their decisions. However, what is of surprise to me is that my file has apparently been confiscated under orders of the Chief Justice. I am going to proceed in the court building to recover my file, and I will come back and read my ruling today as scheduled. I shall oblige.